lifestyle mwebale nyo okubanga mutugoberera nze waso Emmanuel tusezira Kampala Uganda okubanga tuliziganya muri mutya obunaku nawo batwala nyo naye munabe mungalo mwebale okwata ku soft patsi abamu ne private patsi mzee walire ddala naye muganda wange mugendo zala Allah akibaru siye mpeo siye nkuba katika mzale runo ono kona virus ayongera okulaga nti ddala olina kuwasa mukwano kati muli munjumbu ena mutugubadde bawo wamufumira tomwagala oloka mwalimu manyi otambula olumasi bamulimu gye mulabagana okaseera buseera kati omwina 24/7 muli munju mutugubadde mutu mubeerewo osanga n'omukwano ogunadde obujja okay mbabuzaako mbatumiddeko mbalamusiza mu linnya la Yesu Kristo mwongere okufukamira musabe kanda munange ajjukira ate okusaba kwamwe era nembweereza akayimba ka Dr. Jose Chameleone ke bayita bolingo ya Zambe. Okay, omukuru Edrisa Msuza avudde ona rajana agenze ku Twitter yo na tweeting anaga abandange tufudde fe tusirani de wale Cote d'Ivoire. Omusajjo nali mu kisindo zakati ya kubiri ngali Ivory Coast ali asiranye taina waita kudda Kampala. Edikenza avudde ona rajana naga abandange tuwedde. Tuizo okufira mu nyumba. Agenze ku Twitter naga abandange kiboke eri Ivory Coast wano mama nyabo ho nandifira mu nju. Okulaba omuntu ebweru okusukka sawa bbiri bakubaza mubi wa kasimu awontegedde mukama yatwerabira Eddie Kenzo ali Cote d'Ivoire Abidjan eniwava Didier Drogba bakolo tule nalajana nagamba nti mboke nyoka tebugando bidaba bakubba emigwa ne Kampala eri agambye olusukka sawa bbiri kafyu ngeruma teri kudamu kulaba wakuwa bweru musa asanyo bulwadde omugo guvuga bakuba abantu agambi ali mu hotel room mwasirani de taina wafulumira taina walaga agambi mutufu yakachizura kati katonda yani banga yatuwirabide edikenza agambi Kampala no muri kale kaleko kubane ne government ya blend stopping emboko na yemboko evuga mu Ivory Coast baba kuba emigo baba kubanga mubi wakasimu kenza mubi wakasimu babanye bulunjo ngokudira bukatugambi atugeba nange kiboke eri Ivory Coast wano mama nyabo nandifira mu nju okulaba omuntu ebweru ku saa bbiri bakuba za mubi wa kasimu awontegedde mukama yatulabidde seriously omanyi kati gavumenti ozisaasira zia kyakukola kati abantu bagambudde waka tebagala beera waka okitegeera abantu gamba tuli mu mbeera yakazigizigi edikezo tukusaasidde nnyo taata wekumire munju tebakuba kiboke ebweru wekumire nnyo mu hoteri mwoli nga bituyiye ekyokkola sagala mwerabire Didier Drogba offering a private jet emuze Kampala naye aviation tena kukiriza nyonyi kusala wa Uganda kati awo ensi wefuukira enzibu I have friends abali eyo ebweru oyenda communicating nange ematwagala kusindikira abantu baffe sente bo benyini gye bali banka tezikola oba nfuna sente bazina famire zaabwe zife enjala eno naye sente ziganyotuuka awo olaba obuzibu abaana baliwo basobola okuweereza bannaabwe sente ene Uganda naye abaana batubidde ne sente mayumba tebalina baziyisa ebintu bifuuse ebizibu awo ndozo olaba akalevu kwe tuli ono Ivory Coast omuggo gunyoka kusuka saa bbiri bakuba za mubi wa kasimu ndozo olaba sinaro katutuyimiridde bane tuwesabire nnyo edikenzo tukusaasidde nnyo wekuumire mu hotel mori make sure nti odda oli mulamu mu Uganda ake gwe property ya Uganda gye tuyina eri international yokke mu bweti make sure wosigala woli ate mboke lime kusisingagana naye nasobola oba gavumenti esobola omufaringa ka service simanyi kyonna ekisoboka bw'aba afunye omukisa ogulinnya private jet emuleete aba aviation mbegayidde alabe story eno muyambe dikenzo enyonye mutuse ku butaka kwa private jet gyomuleeta kati zino zibombadia zaani ezeeta jumla tuziganye naye wakiri oyo wabaine emuleeta ng'eri emu ajje